Ochali ne muzukulu wa Kasujja nga bulijjo akadde kakutuusaako binjinje bye weetaaga okubanga omanya anti tubijja ggwe gy'otasobodde kubanga otuuka ne tubikakati kaawo mu ssimu yo ku laptop yo ku kompyuta yo nsuubira nti mukyali stede bulungi obudde ntukkiriziganye amala tokuzzaako mu ddwaniro eri bagiyita nsiitaane ya nnamaddala mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine gye twagadde okukakasa nga abasajja ab'eggwanga erya Russian Federation ate ogamba tebawambyeyo mukwano gwange akabuga akalala akwegamba mu bufunze abasajja bakugamba very steady progress newankubadde nga Zelensky yalowooza nti bw'anaatuzoganyiza eri ekurusiki n'ebintu bigenda kutagala katumulage ekurusiki tumukuba ne tumufulumya ate nga n'ebitundu ebyobuvanjwa bwa Ukraine naye tugenda kwongera okubanga tusenserayo kubanga kakati labayo bugenze okutuuka obw'olunaku mukwano gwange olwokuna ng'ekibuga kye bayita Zelenoye ekyo ky'abasajja ab'eggwanga erya Russia bamaze okubanga mukwano gwange bakitutte ekyo kyo ekya Zelenoye nkiddamu nti abasajja bakitutte oluvannyuma lw'okukitwala nkuwuliridde emizira bino bikompolagano masasi naye nga si bya mu bubi wabula kugamba baselebureting mubakuba mu bbanga okuselebureting engeri gye mugenze mu maaso n'okubanga kwegamba mwewambiddeyo ekibuga kyabannamwe kati Zelenoye bwati bwatuuse okubanga atuuse emikono egy'abannaffe ab'eggwanga erya Russian Federation era ne bagamba nti alhamdulillah weewaawo alhamdulillah n'ekyo kimaze okubanga kiwedde kati batandise abasajja bakulu okubanga baluubirira ate okubaako ebitundu ebirala bye beetaaga okubanga bwe batonda mukwano gwange batwala battle group west kibinja ky'amajja g'eggwanga lya Russia ekimu ku ebyo ebikolera emirimu nda mu ggwanga erya Ukraine kyetuyita battle group west be basobodde okugaininga better ground mu matwale ag'enjawulo ng'ekiruubirirwa kyekyokwagala okusindikiriza amagye g'omusajja mukulu Zelensky ekiruubirwa kyekyokwagala okubanga bagaziya ebiwawaatiro okukakasa nti buli kanyomero akali mu matwale gano aga Ukraine Russia eteekeddwa okubanga ekalinako obuli omukwano gwange obuvunaanyizibwa ekyo ekibatanudde okubanga bakuba emmundu era we batyo ne balemesa ne counter attacks zibadde mukaaga zibadde zikoleddwa amagye g'eggwanga erya Ukraine kale nno wakati Ukraine mugezaako okubanga erwanako esobole okuba nti yeddiza ebitundu ebyayo abasajja ab'eggwanga erya Russia nabategi bakomye okutabula kasukaali kali akaano ga ne bagamba nti bwe guba mulimu tujja gukola bwe kuba kufeffetta kuyingirira kulumbagana tujja kikola okakasa nga amagye ga Zelensky gatuuka okubanga bwe gatyo nno gawanika laba ate battle group center kibinja ky'amagye ag'eggwanga erya Russia kisobodde okubanga mukwano gwange kyasoose kusalako obwalo yalo bonna bonna obwetolodde Zelenoye kati obudde bugenda okubanga buwungera bwe butyo Zelenoye nakyo ng'ekitundu omutima gwakyo ng'omusajja amanyiddwa nga Omurussia yabadde amaze okubanga bw'atyo nno mukwano gwange nga agututte bulambalamba okusobola ku kiwandiiko ekifulumiziddwa Minister of Defense ya Russia batugamba battle group center units liberated a settlement of Zelenoye in the Donetsk Post Republic as a result of active operations abaana bano abatukolera ebikwekweto abaana abo b'olaba mukwano gwange abalwanyi namige abatuyamba otutuusa kulyengedde be basobodde okubanga lwakiri bakikola ne bakulagako bulaze nti emmundu egenda seke bukira mu tugamajja g'eggwanga erya Ukraine paka Uganda tuuka okubanga bwe gatyo nno gadduka era bwe gutyo nno bwe gubadde wantulaba battle group north nakyo nga kibinja ekyamagye g'eggwanga erya Russia kino nno batugamba kisobodde okutuusa obuvune obw'amaanyi ddala ku majja g'eggwanga erya Ukraine oluvannyuma lw'okukubaganira essaawa eziwaliddeko ddala mu kitundu ekimanyiddwa nga ekyekalikivu battle group north units inflicted losses to bukuchinwa kirya Volchansk ne Leportsy yewabadde ensi itaano y'abakirimaanyi nga amagye ag'eggwanga erya Ukraine geebeereramu n'omusajja ow'eggwanga erya Russia ng'ayongera okubanga bw'ati akolera ddala ebirumya abayaayi tugambye Volchansk ne Leportsy mu bitundu ebyo yewabadde okulwana okw'amaanyi olutalo kafungula nkete anti amagye ga Russia n'amagye ag'eggwanga lya Ukraine bano basobodde okubanga mukwano
gwange basinkana besanze ruddawa tulaba wano sekwadi obe kiminye kya majiga ya Ukraine ekyanamu ebisatu eyebeera mechanized brigade ekyekyenda mu bibiri assault brigade ekyasatumu mukaga marine infantry ekyekumi n'ebisatu national guards brigades ebibinja ebyamajaga eggwanga erya Ukraine ebikubaganye buteddiza n'amajaga omusajja ow'eggwanga lya Russia mu bitundu byetulabye okuli Zoloshevo, Liputsai, Voluchansky, ebyo natugambye nti mu matwale age Kalikivo jogenda okubanga bwotyo nno bisanga abasajja bakulu batubuliddeko mukwano gwange gwatugoberera emmundu bweyongedde okubanga etokota ebitali bya bulijjo abasajja ba Zelensky emmundu ennene bazirese ttayo ne bagamba akadde katika kutaasa bulamu ebigenda bigende ebitokomoka bitokomeke kasita omusolo tukyawa Zelensky anatuuka okubanga agula ebirala kakati kankutegeeze nti battle group west nakyo kibinja ekyamajja g'eggwanga erya Russia kyongedde okubanga kyenywereza mu bitundu ebyenjawulo kye kituuse n'okubanga kikoze ennumba ezitwalaganyiza nate agana majage gwanga mukwano gwange eriya Ukraine battle group west eno jowulira batubuliddeko mukwano gwange nti esobodde okubanga ekola omulimu kubanga majiga Zelensky gatanudde okusitula ebikola ne bagamba tugenze kukola kikwekweto kya kubanga bwotyo ono tutwalaganya omu Russia naye ebigoberedde wano sebo battle group west esobodde nayo kubanga esimba nakakongo tuso okubanga esiba omuntu jiribwa negamba wacha wewe tewali gye tulaga wano tugenda kubanga tuwambawo era tugenze okumaliza nga zero no ye bwatyo mukwano gwange bwagenze abasajja bakulu mu bitundu ebyenjawulo gye tulabidde entalo gamba nga bannaffe ab'ekibinja eky'ekkumi n'ebina 14th yo nebera mechanized brigade kubaddeko 110th territorial defense brigades abo nno kubaddeko ekuba okwa namaddala mu bitundu gamba nga pata taba yevuka Sichano ye Petro Pavlovka ebyo na matwale age Kalikivu matwale Agastel Makovuka wamune Cherudvu na ya Debrova ebitundu gamba ngalo Hanski yonna bweti embeera mukwano gwange webadde ali no neta agankutegeeze tewerabira we wawo utalo kafungula nketo olugoberera nene munda mugwangire yasha bitundu ebyokuruseke emundu tena sirika anti amajaga amusajja mukuru Zelensky gachi agezako okubanti galwana bwezingirira okulemesa omulabe kulusiki bakube mundo omurashe yirwanako no mu Ukraine abarashe bakube mundo Ukraine limugezako okubanga yirwanako acho nache kiri out kya tuse nengo ogambo tyabwayo Daudi ndabirabo nabali embale agamba ta true philosopher jaggo musajjo mu America ankwagadde nnyo Katonda Paulo kabona manyiga jembe yambulako agamba ta twa hamagambo ne squad ya South Africa mwenna mwebale abasajja bange basemu wangu ogambo tya Musa mwebalire ddala okukkiriza okubanga mutambula ne vibe wakati bamuyise Kimera Mahmud Yusuf rawe nkwagadde nnyo namuwawu Sharifa mugamba mutya abasajja bakabaka bakimera Ibrahim kati katukkiriziganye mukwano gwange nkyakumawo n'ebirala bingi naye nga sebo nasana irugobe sikwerabidde webala okubanga okyatambudde nange.